ngina kunyonyola banyinaze lwaki omusajja mubeera mwenna ng'akyali bubi ne mutuuka ku lefo n'akuvaamu waba takuvuddeemu n'akugattako omukazi omulala nolwekyo ekintu kiri bwe kiti being involved in a man's life has two differences bw'obeera involved mu bulamu bw'omusajja beera nga involved mu finances z'omusajja. Look at all the great men. Mutunulire Bobby Wine, mukazi we, kimufuna remarkable. She's not only involved in the children, but she's involved in the funds. Kireetera omusajja confidence. Nti ne wendiba nvuddewo, abantu tebagenda kuyugumya mukazi ono, batwale ebintu byange. Wala omukazi atukana, omusajja atukana n'onyo omusajja, omukazi ow'embavu. Agenda okulwanirira protecting ebintu bye abaana be babifunemu ng'agenze. If you keep weak, ososola njala tewali mulamwa. Tukwatagana. Oyina okubeera involved mu finances omusajja. N'omusajja atoba ne rent, atoba naye bw'omu. Muli mu kibuga enembeera ya crisis nawe ogimanyi. Obeera wakakwoza ngoye na kusosola njala. Ebintu byonna asobola okufuna dobi n'abikola every week. Emmere asobola okugigula mu ka restaurant. Bannange yes, it's a purpose. Naye obeera nga nnyo involved. Show a man that you're not only beautiful, but you are a tough woman. Omusajja kasita akuwuliramu confidence nti asobola n'okukwasa ssente n'oziddukanya. Sigenda kugula kasawo ke weegombye, sikoma okumawo omuga baloga nasanze kiwiiki ekirungi ne nkigula. Those irrelevances omusajja atandika okukolamu ebituli. Naye ng'obadde naye for 5-10 years natuuka n'akugattako omulala lwa nsonga ye akolamu weakness eyo. Abalala anyigana bunyizi n'akuleka ne mwawukana. Being involved in a man's life is not giving him sex. Is not giving him comfort in busirika obi ja kuba bulungi nga yeba mtu alaganya pressure zimukuba. Is not washing and cooking alone. Those things have options. Those things have options e walala naye omuntu ali strong mentally omusajja gwayagala nga kulabo kakalukana mirimu kyokka ne wakoli okay kubanga abasajja mwe mubaagala babeera okke mbuliri bakusanyuse ate nga ne financial ali okay kati ye ebyo bibiri abikwasaganya atya lwaki naye tobeera okay mendo masoyo gimasolingire ddala obwongo bumasolinge bufuuke masoli newaka ng'oli fine awe bakazi bamusanga abakazi njasabiku nga omusajja amulwanira n'obuuza ne kino ekikazi omusajja akyagalako ki si mulungi kiri awo naye ng'akulaga nti nze I can control your money nga sibbyeko naye nga zaffe babiri tuzigabana zitubeererawo okiraba omusajja aba muvumu nti ne waali baafunye obuzibu gw'osobola okuyimirira ku kigambo n'osalawo ku bizinensi ye n'esigala ng'etambula n'osanga omukazi abeera mu kusosola njala abeera mu kukula bizigo buli kaseera abeera mu busaaluuni and you want a hard working man so who is he going to partner with? That's why they call you a partner. You partner with me in everything. Tukibeera mwaba kiraba naye omusajja bwomulegula omukuku gwa finance ye pressure gwezikuba looni gwezituliridde atuuka n'agamba kati lwaki seefunireyo nange abalala nesanyusamu now that I've gotten the money mbadde bumu financial naye nga gwate wako obaddengawo tukwatagana lwolikyo banyinaze temulowooza nti abasajja tebali considerate naye mu butuufu kimenya kutunulira omulembe gwe tulimu haso gye gulimu kiraba gw'osiba waka ku WhatsApp n'akutera ka business n'okalemwa n'akutera wakalala n'okayiwa okiraba kati gw'olowooza yewe ng'omuntu talina remorse talina muli feeling oba mukukulumirirwa mu mutima era ajja kukutunuulira akuleke naye gye muba bugenda eyo the higher you go obunyogovu ojja buwulira bino mubirabidde ku bantu bangi naawe akirimu essaawa zino okimanyi naye nga weebuuza omusajja namukolaki omusajja from nowhere yampisa bubi akomawo n'anvuma teyali bw'ati omukugu gwa finance kati mu Uganda ya leero gwe gusinga okumenya kitegedde be on the same page with your man tumugenya kuleka mabega okiraba mulage nti you can stand as a firm woman and you say a word n'abekika ne bayuguuma kazi w'oyo muzibu tukwatagana the strongest man Museveni mumutunuulire mukazi we look at all the strongest men benkulaga okiraba they want that strong woman asobola okuyimirira naye gwe n'oba nga n'ogezaako akawanda akatono you can't because you're beautiful okay b
But your beat will erase so fast you won't even realize. Olwekyo bannange nze mbawagaabuwa ebitabula abasajja byebyo yajja kutunuulira olw'okuuma empisa ze na reputation n'ekitiibwa kye mu bantu ajja kutunuulira naye gwe mu nju gye mubeera ojja kinnyonnyoka.